musiibye mutya bannayuganda mujeebaleko gye mutuusaako engalo yadde nga mukolera mu bulumi obw'ekika ekya waggulu. Amannya bampitaayitawa munansonyiwa eddoboozi lisaakaavumu engeri gye nkyali omulwadde nsaba Mukama Katonda oyo ow'ekisa ayongere okumponya era nammwe munsabire. Nzize okuttaanya ensonga ya pulezidenti waffe nti tetujajinganga bantu yadde kooti y'omuntu wa wansi erina okutuula naye kooti eyo ereme kubanga kooti ya dikiteeta, kubanga bw'enaatuulanga eya dikiteeta naawe gwe mulamuzi gwe munnayuganda ogenda kuba ofuuse dikiteeta olw'ensonga nti abamu ku ffe batulimu olw'ensonga bakolera dikiteeta Yoweri Kaguta Museveni, bawaana struggle, beefuula abakunga naye nga buli siteepu gye tumuvinga nti bwe tumuvinga siteepu 3 batutoolako siteepu 2 kubanga buli bwe tubanga abamuvinga bateekawo embeera enafu y'abalala. Nabagamba omusajja omu yagamba Bobi Yanga mbega ebyaddala essaawa zino Bobi Yanga awoleza mu kooti mashu ayita wambadde mu kkomera. Bobi Yanga bwe babanga bamuwa ssente ng'azirya nga bwe wayogera okusobola omunafuya. Bobi Yanga ava Kamwenge. Bobi Yanga bwe bamulaba abeekamwenge bagamba noono owaffe naye asazeewo lwaki ffe tetusalawo. Nabo ne beegatta mu nkyukakyuka. Omusajja buloga omu buli mwakola live abeera yeewaana nti ye amaze na His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu emyaka 5 mu struggle okuva mu kalulu k'ekyaddondo, yes ogutali musango. By then ayita wasaali w'ekyaddondo bwe mba saasobola kwegatta ku president His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu tonnenya. Nali neegasse ku mubaka ow'ekitundu gyenva kubanga ebiseera ebyo National Unity Platform teyaliiwo, People Power teyaliiwo. People Power ejja nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze okweyanjula ng'omukulembeze oba omuntu agenda okwesimbawo ku bwa pulezidenti bwa Uganda. Omusajja y'omu buloga n'akola live n'agamba nti nze ndi munyongo. Bannayuganda abali eyo abamanyi obulungi Oluganda, omunyongo kyeki kitegeeza ki? Kubanga nze ndi munnayuganda era nawulira omulanga gwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ogwa Uganda eyawamu gwakola live n'ogamba oyo omunyongo twamusanga atunda nseenene mu campaign trail n'abuukira emmotoka eya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Obeera onnafuya n'abanyonga abandi emabega oba ongoba mu struggle oba okolera Museveni, obeera ojjayo kiri ekya Museveni nti struggle y'Abaganda. Oba onafuya omunyonga eyabuukira emmotoka ya Kyagulanyi omulaga nti gwe struggle yammwe mwabaalwana. Kati ono omunyonga ataalwana kalulu k'ekyaddondo gwe buli kiseera kwoyogerako nti kwe wajjiramu era okulidde mu struggle. Nze omunyonga ataaliwo obeera onnafuya. Okitegedde muganda wange? Kyekyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kye yabadde ategeeza mmwe abataakitegedde, kubanga era mugenda kukola live nga mulina be mulumba ab'enkyukakyuka. Mmwe abaleeta obukyayi okusiga okwawulayawula n'okulaga nti struggle ya Buganda mukoleraani? Kubanga Museveni agamba struggle ya Buganda, nammwe ab'enkyukakyuka musinga kukozesa kwewaana nti
oyo omunyongo yava eyo yali atunda nseenene n'abuukira mu campaign trail. Saabuukira. Abanyongo ggwanga livaawa ye byebiki? Obwo si busosoze. Oyagala kunsosola? Ndi Munnayuganda, nva Maracha eri mu Uganda, era nina omutemwa ku Uganda eno. Nina omutemwa ku Uganda eno. Nina eddembe okwegatta ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yasiini Kawuma baamuttira wa? Baamuttira eyo gy'ogamba gye nali ntambuliza enseenene, gye baamukubira amasasi. His Excellency baamukubira mu Arua ewaffe gye nva, ne bamukuba emiggo emizibu n'omubulandingako mbu yalina emmundu, era yakuba abawagizi be baakuba emmotoka ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Lwaki babuloga mmwe mukozesa nnyo ebigambo eby'okusiga obukyayi? His Excellency Kyagulanyi yababuuzizza, gw'olowooza bw'osala ebigambo kalebule by'oyogera eby'obulimba ng'obibuulira abantu, obeera ogatta ku struggle? Mubadde nga mundaba nga nzija kuno nenkola bu video, nenkola zi live, nga ngezaako kola analysis, nengamba yes, Abanyarwanda babi. Si bwe kiri, naye si bonna. Olw'ensonga waliwo Abanyarwanda abamu nga Kagame abanoonya kubatta, kubanga abalumba ne South Africa n'abattirayo. Bali mu kudduka, bali mu kubundabunda. Gwe Munnayuganda andaba, bwe tuba tugoba tulina kukuba Museveni Jack n'abo abeefuula abaalwana, mwabeeyita abaalwana, era ababadde ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bwe tunaatuuka mu Uganda empya, temugenda kutumalako mirembe. Ngamba gwe buloga ajja kuno n'osiga obukyayi. Badde nga nkola live, abantu abamu ne banyiiga, lwaki olumba omuntu waffe? Lwaki buli kiseera omwesibyeko? Lwaki amaanyi g'omumalirako togamalira ku dikiteeta? Bambi nga ngezaako kubabuusa, nabagamba nze siri buloga, ndi munnankyukakyuka. Sibangako buloga, ndeeta njiri ya nkyukakyuka. Bwe ndaba omuntu ng'asiga ebigambo eby'obukyayi ku munnankyukakyuka, mpulira bubi, kubanga abamu bali mu nkyukakyuka eno nga bali ku mulimu gwa basasulwa. Y'ensonga lwaki buli kiseera bavaayo ne bagamba gundi yalidde. Gwe eyalabye alidde, watuuseeyo otya gye baliira? Ku lujjuliro wategedde otya nti baalidde nga gwe tewalidde? Intelligence ki gy'olina? Era baabaalidde n'abataalidde. N'otuuka okwogera mwekwesaawo e Kenya, mulina ka apartment we muli, mwakapangisa muli awo, mulumba abantu. Olw'okuba omu avuddeyo n'abanenya ku nsobi zammwe. Mwe kye mwagala okugamba Kyagulanyi mmwe mumutegeerera. Bw'aba yakwata ababaka abo n'abawa kaadi, kitegeeza alina obusobozi obubajjako kaadi n'abadisowninga. Lwaki mmwe mubajajinga?
Lwaki mufuba nnyo okunafuya abantu abeetoolodde Kyagulanyi ng'ate Kyagulanyi tannavaayo kulangirira nti abantu abo bakolera dikiteeta Yoweri Kaguta Museveni? Kyagulanyi muba mumugattako kyekiri kye yababuuzizza. Struggle mugigattako. Mujjukire struggle eno si ya Kyagulanyi. Kyonna ky'okola ng'olowooza onafuya Kyagulanyi, onafuya bannayuganda emiliyoni aga, nga kw'otadde muganda wo, kw'otadde sisita wo, kw'otadde nze mukwano gwo, mu kulowooza nti onafuya Kyagulanyi. Bujja n'ogamba nti ndi munyongo, nali ntambuza nseenene nendaba emmotoka nga ziyitawo eza His Excellency Robert Kyagulanyi mu campaign trail. Yes, nabuukira olw'ensonga, nina ensonga zange. Batta abantu bange, batta bajjajjange, batta bakkojjange ewaffe mu Northern Uganda nga bagamba koni yabatta. Baasala abakyala emimwa, abaana abato baabateekanga mu binu ne babasekula basobole okugamba nti koni yatta abantu. Essaawa zino koni yali mu kuwamba abantu mu droni. Kyemwagala okugamba mmwe babulooga, temukimanyi nti Museveni gwe tulwanyisa? Lwaki mumala obudde obungi okutandika ojjajinga abakulembeze Kyagulanyi be yatulaga be yawandako eddusu? Mukola pulogulaamu okulumba obwakabaka. Mujjukire nti bw'oba ovvoola omuntu yenna ali mu bwakabaka nga kabaka ye yamuwandako eddusu n'amuwa ekifo, obeera ovvoola kabaka. Nkulayirira amazima ga Katonda mu ggulu, bw'ovvoola omuntu yenna kabaka gwe yawandako eddusu nti nkolera guno omulimu, oba ovvoola kabaka. Nze siri musajja muganda, lwaki nandibadde njogera ku bya kabaka? Obwakabaka obwaffe bwaggwawo. Twalina obwakabaka, munoonyereze ne ku maapu, naye tosobola na kumanya kabaka waffe bwe yali atuula. Simanyi nayo. Mujjukire dikiteeta Yoweri Kaguta Museveni bw'amala owamba yatuuza obwakabaka bwonna obukyaliwo, n'abagamba sibaagala mu byabufuzi, temwogera, musirike. Ani atakimanyi nti janani lumu yattibwa dikiteeta Yoweri Kaguta Museveni? Ani atakimanyi nti Ssaabasumba eyakafa balyoke bazzeeko Kazinda dikiteeta Yoweri Kaguta Museveni? Akimanyiiko? Ani atakimanyi nti kabaka w'e Kaseese Charles Wizire Mumbere ali mu buwambe amaze emyaka egigenda mu 7 nga dikiteeta Yoweri Kaguta Museveni yamuwamba? Kati gwayagala okunnafuya onzije mu struggle. Omanyi lwaki ndi mu struggle? Nze obwakabaka obwange bwasaanawo. Ngamba senga weebuli nandibadde mbubuulira enjiri ejjako dikiteeta Yoweri Kaguta Museveni. Naye essaawa zino enjiri eriwo kuvvoola bwakabaka. Omanyi lwaki dikiteeta yasayiningisa obwakabaka bonna obuli mu Uganda nti temuntabaalanga? Kubanga obwakabaka bwe bwaleeta Museveni. Ssaabasajja yaduumira ba Lutankome Kayiira n'abagamba mbakkiriza mu mwegatteko oluvannyuma lwa dikiteeta okubanga olutalo alulemereddwa. Jjukira dikiteeta yajja n'akasaati nga kaayulika ku mugongo, yajja ayambadde lugabire, yajja talina ssenga, talina gw'asobola kulagira.
kuba yajjanga omupakasi. Wabula n'amanyawo waalina ossaka amaanyi otandika okulwanyisa Obote, n'amanya Abaganda balina obusungu ku Obote. Yakola kano nadduli n'otafiire baakyogerako. Baayambalanga ebyambalo by'abasirikale b'Obote ne bagenda eruweero ne basalaasala abantu. Emisana ne bajja ne bagamba abannaluweero Obote ye yazze n'abatta, nga baagala bannaluweero bafune obusungu basobole okuyingira obuyeekera balwanyise Obote bamuggyeko. Gwe ssaawa zino bw'ovuma omuntu yenna omukulembeze owa Nuupu oba oyamba ku dikiteeta Yoweri Kaguta Museveni okulwanyisa Nuupu, jjukira dikiteeta yatugamba mu myaka 2 Nuupu agenda gisaanyaawo. Ttiimu ya Kyagulanyi nja kugisaanyaawo mu myaka 2. Bw'avuma Tawa n'omuyita omunyongo ng'ate weefudde ow'enkyukakyuka, oli mu kusaanyaawo struggle. Toli mu kusaanyaawo Kyagulanyi yekka, kuba struggle si ya Kyagulanyi. Wabula oyagala Tawa anafuwe mu mutima. Enjiri Tawa gye yandiwadde abavubuka, enjiri gye yandiwadde abo b'oyita abanyongo, eggweewo olimba nkusekeredde. Si gwe wandeeta, nze neereeta. Bwe mba najjira ku masannyalaze ga Kyagulanyi, kitegeeza tolina ky'osobola kukola kugammalako. Mbagambye nti dikiteeta yagamba emyaka 2 ttiimu ya Kyagulanyi nja kugimalawo. Mulowooza akozesa ani okusaanyaawo ttiimu ya Kyagulanyi? Kyagulanyi yakugambye togeza n'osalirwa munno omusango, noonyereza. Dikiteeta asanyuka nnyo buli waalaba gwe ng'ompita omunyongo, kubanga akimanyi oba ondaga nti onsosola oba onnafuya. Era bw'agenda eyo mu North ne mu East abagamba Abaganda baagala kukola bwakabaka mu Uganda yonna. Abaganda basosoze, naye neyeerabira nti bwe yali awamba teyagenda Rwanda, teyakunga b'e Rwanda kujja mwegattako kuyeekera Obote, yakunga Baganda b'e Luweero. Essaawa zino His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu akunga gwe gw'oyita omunyongo. Yensonga lwaki ndi mu struggle, kubanga bankunga. Tujjeko dikiteeta Yoweri Kaguta Museveni, kati gwe anvuma obunyongo okolera ani? Si Museveni. Bannayuganda muwulirize nnyo ebigambo. Waliwo blog omu yagamba abantu temugenda mu kibuga, bataddeyo basinayipa bali ku bizimbe bagenda bakuba amasasi. Kyokka His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ayita abantu nti muveeyo tubanje obuwanguzi bwaffe. Buloga ali mu kugamba temugenda mu kibuga bagenda bakuba amasasi. Ani agenda olwanirira Uganda eno? Tulina ssente zinaasasula Abasudani oba Abannakenya oba Abatanzania bajje batulwanirire. Goloza dikiteeta lwaki teyakozesa Banyarwanda kujja kuwamba Uganda, kulwanisa Obote kumuggyako? Yali yeetaaga Bannayuganda. G'oli mugamba Bannayuganda baleme genda mu bizimbe bya mu kibuga olw'ensonga bajja bakuba amasasi. Olwo bakunga bajjeko dikiteeta oba oli mu kuba discouraginga, oli mu ba encouraginga oba oli mu kuba discouraginga. Guluuza enkyukakyuka tugenda tuula mu mayumba gaffe okujjako dikiteeta Yoweri Kaguta Museveni. Tulina genda ku nguudo okukuli mu kugamba abantu nti tebagendayo bajja bakuba amasasi. Bantu mmwe mukolera ani? N'ovuma omukulembeze Kyagulanyi gwe yateekawo. Kyagulanyi tavangayo vuma mukulembeze oyo. Nti of which n'abo abalyamu struggle gwe
beeyogera bokka kubanga dikiteeta Yoweri Kaguta Museveni bw'akuwa ssente akugamba olina okukola kino ekiraga nti oli wange. Bw'atakuwa kasaati ka yero akwata akatambi oba ebikolwa byo byeraga. Y'ensonga lwaki omusajja omugezi Robert Kyagulanyi Ssentamu yakiggala bw'ati. Tulibalabira ku bikolwa byabwe. So nno gwe munnayuganda oyagala nnyo bbuloogawo, owulira ng'omumatira, naye bw'aba ayogera va mu by'okuwaga kubanga eno struggle tetuli mu katemba, tetuli mu kuwagira ttiimu za mipiira nti nze mpagira maaniyu ne bwe bagikuba ggoolo 10 siva ku maaniyu oyambala omujoozi gumu. No, guno si mupiira nti oyo buloogawo gwokkiririzaamu nti akubuulira information ky'oba omanya asobola oba nga alina gwakolera kati teweemalaayo. Tegeera Kyagulanyi yakugambye bangi beefuula nti batwagala nnyo, bangi beefuula nti baagala nnyo struggle. Bawogerayo kimu ekya struggle people power olumala ng'eno badde eno nga batandika okukuba abo abakulembeze ba people power. Muleke kujajinga abantu olw'endabika yaabwe. Buli muntu alina omugaso mweno struggle. Oba oli muzibe, oba toyogera, oba oli kasiru, oba oli mulema, oba wazaalibwa mu nzaalibwa yonna, tukwetaaga kubanga Uganda nsi nnene, tujagala edde mikono gy'abannayuganda. Amanya bampita ayitawa gwanyiize nyiiga era nkyawa kuba nange siriiwo kukwagala, ndiwo kwagala Uganda. Twalabye ntutte byenjogedde ebimu ebikugattako, totwala buli kasasiro gwemba njogedde kubanga His Excellency yagambye abamu ku ffe beefuula nti baagala struggle ng'ate bali mu kkuba struggle. Gwe byoyogera bigattako. Ayitawa okuva ku ntobo y'omutima gwange nsaba nnyo Katonda ampe guidance, ampe okulabikirwa njogere ebyo ebigattako. Nsayininze out, nja kubeera nga nsobola okuleeta nja kuba nga ndeeta obubaka obw'enkyukakyuka n'okubajjukiza ebyo ebigattako. Sayininze out, tunaddamu olundi. Omukama abankuumire yadde nga muli mu bulumi. Tujja kuwangula Uganda yaffe ffenna.